Akachoka parliament yakalondole bya mateeka kakutandika okwetegereza ebbaga erigenda okukanga vula n'okulwanyisa ebya Sodoma ku lwokubiri olujjanga ennaku z'omwezi 14 omwezi guno. Ebbago lino eriyitibwa anti-homosexuality bill ery'omwaka 2023 lyayanjulwa mu butongole eri parliament erikwasibwa kakye akalondole bya mateeka n'okulyetegereza. Asmani basalirwa mbaka akiikira buguli munisipaali awomye omutwe mu bbago lino era nga mmemba kakiiko akalondole by'amateeka agenda okulyekenneenya agambye nti yeke nnyini bbago yagenda okusooka mu kakiiko ako anyonyole kalonda yenna alikwatako. Bakwatagane n'akakiiko buli ayina endowooza ye kuba ye nga basalirwa yawa endowooza ye naye si ye yenkomeredde buli ayina endowooza ye waddembe okujja mu kakiiko abeko endowooza gyawa ku nteekateeka eyo naddala ku bibonerezo kuba abantu abasinga bwe badde wano ku CBS nga bagamba nti ebibonerezo biringa ebiriko wansi naye ate ekyo nakikola kagenderere nga waliwo kyenjagala okutaasa okwewala Western Media etteeka lifokasinga ku bibonerezo ne nkikola kagenderere bibeerebwa ebityo naye nga mu komiti tujja kukyusa ebintu bingi. Asmani basalirwa wabula mwena likirivu nti abalwanyisa ebbago lino buli olukya beeyongera olw'ebibonerezo ebiririmu kyokka asabye abalwanyisa ebbago eryo balindirire ebinaayisibwa akakiiko ahagenda okulyekenneenya. Edda saagala tugate ebintu bibiri okuteeka etteeka mu nkola n'okuyisa etteeka eddungi ebyo ebintu tetubigatta essira saawa zino tuziteeke kukubeera na tteeka ddungi giwera bisiyaga awe wabeera essira kuba ekyokuteeketeeka mu nkola ate si kyange era si kya paalamenti kati awo waliwo essiga eddala erya gavumenti lye bayita executive lyeriteeka etteeka lyonna mu nkola kati ngaffe nga bannayuganda paalamenti bwe mala okuyisa etteeka ne tukkaanya nti ddungi tuba tuteekwa kubanja gavumenti kuliteeka mu nkola. Kubyogerwa nti ebbago mbako oyo lyayanjula mu paalamenti lyeryakubibwa mu kyapa ky'eggwanga ng'amateeka bwe galagira. Asmani basaddwa agambye nti ebyogerwa abantu abalwanyisa nti ye ebbago lyeyanjula lye limu lyeryo eryafubira mu kyapa ky'eggwanga. Tewali tteeka lya njawulo etteeka lye nnina nalitebulinga mu paalamenti era kwe baalijja ne balitwala mu gaseeti tewanabeerayo omuntu mulala yenna alina tteeka ddala. Ekyokubiri sipiika yawa MP olukusa okola etteeka n'okola gaseeti sinamanyanga waliwo omuntu omulala yenna eyaweeredde olukusa ataliza. Abaka ba paalamenti abatula kakye akavunaanyizibwa ku by'enguudo mu disitulikiti ye Kayunga baagala gavumenti eyongereko ku nsimbi zewa disitulikiti eyo okuzimba enguudo. Baada yogerako ne Kyabasa ku kitebe kya disitulikiti ye Kayunga oluvannyuma lw'okubaganya ebirowoozo ku nkola y'enguudo, ssentebe w'akakiiko akeera omubaka akiikira Ntenjeru South Patrick Nsanja Mabirizi agambye nti ssente gavumenti zewa disitulikiti eyo okola enguudo zikyali ntono nnyo nga kyekikumidde ebitundu ebimu emabega. Kwa tebo tunuja sende izaze mkote ni ya district milioni chikumi ya satu muheme ezo sente entono na ete chitagezante zina chisubula kola wabula buli gombolola lili na sente zezifunye zisuma mu milioni wa musambu ukuyamba kwa kumakubo agama gombolola awono ezo sente mbutono wazo zilino mulimugu ziteke duo kula kubange tatu tulane tubalili la makubo agama kubo agalonde duo okuru wako gegajo kuru wako kusinzira kusente ezo sele zigende kutandika kufuru mamu kwa mzifunye magombolola mtu yambe emiri mweji korebwa jibere miye simu. Mungeri emu mbaka chazi tabandika achikira bale mluchiko lukuru olwe gwanga agamye nti newankubadde ssente zino zikyali ntono naye weetagisawo enkwatagana mu bitongole byonna ebivunaanyizibwa ku nkola y'emirimu nsonga n'abantu abakozesa enguudo ezo basaanye okufaayo ennyo ku mirimu egikolebwa mu bitundu byabwe. Enguudo ziteekebwateekebwa bubi ensimbi ezeri allocated ku nguudo nazo tezibeera allocated mu budde ate tezimala zibeera ntono olwo ne kiviirako oluusi emirimu egimu obutakolebwa bulungi naye ng'ekizibu ekisinga nti enteekateeka y'enguudo yonna nfu ensonga lwaki ne gavumenti evaayo n'erima oluguudo naye n'eta preservinga n'etakuuma road reserves abantu abasinga ne bavaayo oli n'ateeka ekizimbe ddala mu kkubo mwennyini mu road reserve kaakati gavumenti bw'evaayo kola oluguudo olwo
ngeberi no kumukompensating echo chivira kama kupo gafo kuteke wako budget yenene na yate nga sente zigendo kolo rugudo ntono dala ngezisinga zigenze mkukompensating manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwebange musango kweyambisa ebyobuwangwa okuwebula omukyala n'okumussa ekitiibwa kye nga munnamateeka Frederick Ssemwanga bw'annyonnyola. Constitution ya Uganda ewa buli muntu yenna eddembe okweyagalira mu byobuwangwa bye kye tuyita the right to culture. Era oli wa ddembe okweyagalira mu byobuwangwa businga oba tonyigiriza ddembe ly'abantu balala. Naye yadde Constitution ewa abantu okweyagalira mu byobuwangwa bwabwe, Constitution yemu evumirira ebyobuwangwa byonna ebinyigiriza oba ebiweebuula eddembe kitiibwa ky'abakyala. Ebyunga bikyali bityo. Abatuuze be Bugadde ekisangibwa mu ggombolola ekitierera mu district ya Mayuge Mbusoga bafunye akamwenyumwenyu ku matama Prezi Museveni bw'abawadde ente z'ennusu Bulaaya balunde bave mbwavu. Omukungu okuva mu ofiisi y'omukulembeze ggwanga Kabwama Lawrence nga azibakwasa abakubiriza okuzidabirira obulungi ate era baziganyulwemu. Tegeka nnyo bayina ebiyumba bingi totufunyisanyo okulaba nti ekintu kino baakyagala era tubakalasi tubakuutidde okukuuma ente zino ente ezaala omuntu awa ezadde n'awa banne abalala kisobola pulojekiti esobola okubanga etambula era weba ezadde ennume omuntu gwe twasooka okuwa agikuza n'etundibwa ne bagulamu enkazi ente zino tuzitaddewo okwongera kuzaala kwaza pulojekiti si za kutunda si za kusala si za kola ki ate era twana akakiiko tukukagambye kayina okuba n'obuvunaanyizibwa okula nti alemereddwa okulabirira ente eyo eweebwa omuntu omulala. Mu mbeera eyo abafunye ente ezo nga baali bazimbadda n'ebiyumba beeyamye okuzirabira obulungi nga baziriisa n'okuzijjanjaba. Ab'oluganda abamu batabukidde poliisi y'e Matugga ne Kasangati olw'ebigambibwa nti poliisi eyo yavuluga omusango gwe bavunaana omugagga w'e Matugga omu okuba muganda waabwe emiggo egyamuttirawo kyokka ate n'adda mu kwewaana ku nkomerero y'omwaka oguwedde. Kigambibwa nti famire y'omugenzi Reverend Isaiah Mugisha abatuuze b'e Kalangalo emityana balumiriza omugagga w'e Matugga omu Lubaale Joseph bano omukono mu kuva kwa muganda waabwe James Mwesigwa bwe yamukuba emigga egyamuttirawo ku kyalo kyessaayi Lwande ekisangibwa Matugga mu disitulikiti y'Wakiso. Abooluganda bano bagamba nti baagala bwenkanya oluvannyuma lw'okukisuula nti omugagga Olubaale yateereddwa mu ngeri gye bataategeera bulungi ate nga babadde bamanyi nti omusango gulina okutwalibwa mu kkooti enkulu engeri gye guli ogw'amaanyi nnyo. Famire eno eyongera okunnyonnyola nti basobeddwa nti omuntu gwe bakwasa okulondoola omusango guno eyategerese nga Kaweesi Dickson yatandise ate okubabuzaabuza bw'abuuziddwa engeri omugagga Lubaale gye yateereddwamu. Wabula kyabbasa bwetukiridde Kaweesi Dickson agambye nti obuzibu bwavudde kuba nti famire yabuliddwa ssente ez'eggoba omusango guno. Guno saaguyingiramu nnyo nga looya naguyingiramu nga family friend because family yali teyinza kutegeera kufasilitatinga mu byansimbi ate ebintu bibiri okwewaayo okuyingira nga looya mu musango nga facilitation omujja mu nsawo yo oteekemu ssente n'obudde kikaluba akalubamu kakati ekizibu nti famire nayo nga bo tebaafaayo kugobererako waliwo obulagajjavu munaate nabo tebamenya ayi oyo yakulanga ku musango ogwe Matugga. Bo abooluganda bakalambidde nti baagala bwenkanya oluvannyuma lw'okitegeera nti omukulu oyo Lubaale yateereddwa. Amanya gange bampita kisaakye ayiri okwemulugunya kwe tuyina kwa musajja abamu eyatta muganda wange ate ne tutafuna bwenkanya. Musajja oyo Lubaale yatemula muganda be yamukuba emiggo n'amukwali abakuba babiri
yakuba muganda wange emigo mutwe na amuyira mafuta na atakoma uko na ama na amukuba nechi na amuwe basabugazi na amukuba nechi inja na gama zebiombie maliranga na abavuga na abatwala kuka kiliniki we yabasulao isine bamutwala era we bamutwala na gamba ya wabie maliranga na abira kawe kupolise matuga amalao wiki namba nengenda ke wakamishona na kubesimu nebamu jao nebamu tuwala ekasangati bamu tomusaja naulidemu ya bawa milioni zikumi upolisi nebamu ta yeye waganti aina sente wabula mchala wa mugaga yongiru wako lubale lubale ategele kisei kuyongali ya babidie agami ntulichimu chama lizibwa daneka West Dixon ya teki wako kugoba kumusao ogo zonenso gazaka njizibwa koda kati mbade kusaba obuzo mchalo oyo nti manyi nawe gubatu mankwatagane naye gubayita Dixon ya mumanyi kuba gubampa mankwatagane naye genyinyo yo yankubire simu na ngamba yo gubo kwatagana naye era ne kwatagana naye kati ate wagamba nti bafunya bwenkanya nange mbakitegeera ayogere noyo mwanyina wabo oyo gundi Dixon bogere naye bulungi kuba yagwe yangamba nti oyo gobo maliriza naye mu buli kimu ngamba okay kale wabula sente w'ekyalo ekyo agambye nti ensonga ezo yakoma kuzitegeera nga zikyali matuga nze nakoma okumanya nga bamwongeddeyo era saddamu kubimanya kukomera saddamu kubimanyako nate mmanyi kuba yali matuga nentuukako ematuga nga bamugjawo awo sada muku manya kitufu nze nendoza ntiba mtu wa mkote wa baba amu weza kutimandi si manyiba wanga za umba sikia mulondo la haba ambuso kujonga haba deweche baba deba netaza neba mpita oye sente buwe chalecho espirito chisitu banafe agesa wazino kanga maliji zimbufunze bazukuru babalusimbi abeddire fumbe bebangu de kifecho kusatu mpaka ze mpira je bikabaganda ezigena maso ate mungeri embazu kubamba zida abeddire nyonyi nyange ne basitukira mu kikopo mu kifecho kusatu mu mpaka ezo kubaka bwe bakubibazu ku bandu gwabo olugave akachoka parliament yakalondole byamateeka akakutandika okwetegereza ebago erigenda okangavula n'okulwanyisa Kubyasodoma ku lw'okubiri oluja ababaka ba parliament batula kachi akavunanyizibwa ku byenguudo mu district ye Kayunga baagala gavumenti yongere ku nsimbi zewa district eyo okuzimba enguudo nga bagamba nti sente zikyali ntono nnyo ate ng'enguudo ezisinga obungi ziri bubi ge mawulire agesawa zino twagala nnyo ku CBS FM radio bujajja akuuma atakumira mpeera